Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma shrah li sadri, wa yassir li amri, wa khulul uqdata min lisani, yafqahu qawli. Omulundi ogwayita twakoma ku mbeera y'omubaka alayhi salatu wassalam nti yali alina okunaaza eddiini eya Ibrahima alayhi salatu wassalam okugizza obujja, era nga Allah tabaraka wa ta'ala ku nsonga eyo yamusaasira okukikola. Era mu kukikola kati ne kiba nga mu butuufu ekyo yali alina okukikola. Tukyali ku mbeera y'Abawarabu olubereberye lw'Obusiraamu nga tuli ku mbeera yaabwe mu ddiini. Abawarabu bwe baba nga bayina eddiini bayina omubaka, ate bwe baba nga bayina omubaka yali Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kati bw'aba Ibrahim yali mukkiriza nga tagattanga ku Katonda na kintu kirala. Kati Abawarabu batandikirawa okugatta Katonda n'ekintu ekirala. Ne Ismail yennyini yasinza Katonda omu. Kati kivaawa? Omubaka alayhi salatu wassalam atutegeeza n'atugamba wa okugatta Katonda n'ekintu ekirala we kutandikira, era ddi lwe kwatandika, era kutya, era kwatandikira kwani. Hadithi eri mu Sahihi Muslim egamba nalaba Amru ibn Lu'ayyi al-Khuzaa'i ng'ali mu lusenyi olw'omuliro ng'ebyenda bifulumyemu mu lubuto nga lusaanukule. Nalaba Amru ibn Lu'ayyi ng'abonerezebwa mu mbonerezebwa esinga obunyoomoofu. Oyo nno omusajja ye yasooka okukyusa eddiini ya Ismail, eddiini ey'okusinza Katonda omu, n'agizza ku ddiini ey'amasanamu. Amru ibn Lu'ayyi al-Khuzaa'i yoyo nno. Ismail ne Ibrahim alayhim salatu wassalam bayina eddiini yaabwe, niyo n'omusajja ye yagikyusa, ate era ye musajja eyasooka okuleeta ebyokweraguza. Allah tabaraka wa ta'ala atutegeeza mu tteeka erisangibwa mu sura Maida aya 13, ma ja'ala Allahu min bahirati wala sa'ibati wala wasilatin wala hamin walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Allah tabaraka wa ta'ala atutegeeza nti tateekangawo Katonda bahira wadde sa'iba wadde wasila wadde hamin, naye abo abaakaafuwala baabigunjaawo nga beesigamiza ku Katonda eby'obulimba, nga n'abasinga obungi ku bo tebategeera. Kati gano amannya ga nsolo. Ensolo ezo zaali zirina ebika, ng'ensolo eyo kasita ezaala omwana ow'omusanvu, ate omwana addako bamuwa amasanamu gaabwe, oba kati ate ensolo ensajja kasita ezaala omwana asooka n'owokubiri, kati ate omwana oyo owokubiri nga bamuwa bakatonda baabwe, n'ebintu ebirala ebitategeereka bingi. Amru ibn Lu'ayyi al-Khuzaa'i byateekawo biyitirivu nnyo. Kigambibwa nti Amru atindiga olugendo n'agenda e Siriya. Bw'atuuka e Siriya, abantu abaaliyo baali babayita ba Amaliq. Abasajja abo baali banene nnyo, ng'ate bawanvu nnyo, nga balabika bulungi nnyo, ng'ate balina enkulaakulana nnungi nnyo eyali esinga ensi zonna. Ne mu Bayibuli mu ndagaano enkadde boogerwako nti be bantu ab'edda abamu ku baasookawo abalina enkulaakulana ey'amaanyi ennyo. Baalina amaanyi. Kati bw'abakyalira yabasanga nga basinza amasanamu, wabula enkulaakulana yali y'amaanyi nnyo gye baali bayina. Kati kyava ababuuza nti bino biki? Kati kyebaava bamuddamu nti wano we tujja amaanyi gaffe, omulabe bw'abanga azze n'atulumba, bwe tuba nga tunafuye, bwe tuba bayala wano we tujja emmere, bwe tuba banaku oba banakuwavu wano we tujja essanyu, ebyamagero biva wano wokka. Kati kyava abagamba nti mumpeeyo ekirabo eky'essanamu limu, ne bamuwa essanamu lye baali bayita Hubal. Hubal oyo, erinnya eryo Hubal ly'essanamu eryasooka
era ne lifuukira ddala essanamu lye bayita ssalessale ekkulu ennyo mu masanamu ag'Abawarabu. Kyova olaba ng'emyaka 10 egyayitawo oluvannyuma mu lutalo olwa Uhudi, ng'omubaka alayhi salaatu wassalaam alwana n'Abakuraishi, olutalo bwe luggwa, Abu Sufyaani n'aleeta Hubal n'agamba nti Hubal awangudde. Omubaka alayhi salaatu wassalaam teyasirika n'agamba Umaru nti muddemu. Umar radiyallahu anhu kyava amugamba nti muddemu ki? N'amugamba nti Allah ye mukuumi waffe, mmwe temulina mukuumi yenna. Allahu maulana wala maula lakum. Kati Amru ibn Lu'ayyi al-Khuzai kyava aleeta essanamu eryo n'alisimba mu maaso ga Kaaba. Bw'alisimba mu maaso ga Kaaba, Abawarabu ne batandika okusinza. Era ye musajja eyaleeta talbiya ey'obushiriki egamba etya? Labbaik. Gwe bw'ogamba nti labbaik ng'oli ku nnyumba ya Allah, oba omugambye nti ayi Mukama Katonda, nzuuno nyanukudde omulanga. Eyo labbaik talbiya yatandika ku mulembe gwa Ibrahimu alayhi salatu wassalaam, kubanga Allah tabaraka wa ta'ala agamba atya Ibrahimu alayhi salatu wassalaam, amugamba nti wa adhin fi nnasi bilhajji ya'tuuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Nti kowoola abantu okujja okukola hijja, bajja kukujjira abatambuza ebigere n'abeebagadde ku nsolo, n'ensolo zijja kogga olw'obukoowu nga zijjira okuva mu buli kubo eryewala. Allahu akbar. Era etteeka eryo lisangibwa mu sura hajji etteeka erya 2:7. Kati gwe bw'oba ogamba nti labbaik, ogamba nti ayi Mukama Katonda, nzuuno nzize, nzikiriza, nyanukudde okukoowoolako, okunnyaniriza. Labbaik Allahumma labbaik. Era Ibrahima alayhi salatu wassalaam oluvannyuma lwa Allah tabaraka wa ta'ala jalla wa ala yatandika ekigambo ekyo. Ani akyusa ekigambo ekyo? Amr ibn Lu'ayyi al-Khuzai akikyusa atya? Yalina okikyusa olw'ensonga nti